Okay, ku lunaku lwa Saturday, Bobi Wine was in Masaka. And of course, everyone expected a lot kukuchala kwe e Masaka. It is now on record, yes, Masaka ekyasinziza numbers mu bantu abayaniriza Kyagulanyi ebbanga lyonna lyonna. Wabula on that day, era so many people bamuwerekedde ogenda e Masaka. Mwabo mwabaddemu leader of opposition, the Right Honorable Joel Ssenyonyi. Era we yakutte akazindaala ako n'atandikirawo we yakoma. Joel Ssenyonyi ono ye leader of opposition. But before being appointed the leader of opposition, it was Mathias Mpuuga, leader of opposition. That means ekifo yakijja ku Mpuuga. Era bayakamala okwapointing wanga leader of opposition. Waitawo ebbanga ttono nnyo tufuna saga ey'ebitaano ebyaviirako Mpuuga obuzibu. Kati njagala owulirize okwogera kwa Joel Ssenyonyi e Masaka on Saturday. Bambuliza ntirero be bamuleese bagamba n'okugamba bw'oyo Kyagulanyi oyo be bamuzimba bakapera abo mujja bambuliza lwaki bo tebeezimba bw'oba ogamba nti tuwazimba pulezidenti Kyagulanyi ono kiba kitegeeza naawe osobola okwezimba si weewaawo mubagambe nabo beezimbe kuba ndaba bye bazimba bye bizimbulukuka bye basiba bye bikutuka. Waliwo ambuuziza wano nti bakapere be baani akagatto bwe kanaatuuka ajja kambala. Kati bakapere tubaveeko tukomewo wano. Bannamasaka twagala okubeebaza kubanga mmwe emyaka gyonna emiyitirivu mwagaana efuga bbi, mwagoba obulyake, mwagoba okutulugunya abantu, kyemuva mwagoba Mwami Museveni ne gavumenti ye. Masaka Mwami Museveni tafunangayo kalulu kategeerekeka. Era mmwe muzze mulaga eggwanga lyonna ekyokukola nga balaba nti eno mmwe mwagaana ne mugamba nti tukooye efuga bbi. Bannaye mulaba ekiri mu ggwanga lyonna. Kati muyina kunywera mmwe bannamasaka. Mumanye nti temuli mwekka. Pulezidenti waffe yabadde Arua, n'agenda e Busoga, n'agenda e Mbarara, n'agenda e Kiruhura, e Busia, yonna eggwanga nga bagamba nedda tukooye. Tukooye efuga bbi, tukooye obulyake, tukooye enguudo embi, tukooye amasomero amabi, tukooye. Mwami Museveni agenda kujja eno e Masaka bw'aba tannajja. Agambe nti mumwongere ekisanja ekirala. Mumugambe nti ebimulemye mu myaka 40 ne bw'omwongera embeka tajja bikola. So Mwami Museveni mumugobere ddala, n'abamufaanana, n'abamutembeeta, n'abeerimbisa eno naye nga bakolera eri. Mubagobe. Akabonero kali kamu. Akabonero ki? Akabonero umbrella. Waliwo abajja okugamba nze ndi saawa simanya ndi wakazindaalo pulezidenti wange ye Kyagulanyi. Mubagamba akabonero kali kamu. Umbrella. People power. Kaakati twagala okumaliriza speedi tulyoke tugende kubanga tulina okugenda ekimanya akabonera. Bane twagala balaga mu speedi ey'amangu mangu kuba pulezidenti omuntu akimanya akabonera. Awaka mujenze ngendo banjula. Ntandike nani? Waliwo abagambye mutandike ne Honorable Rubongo yasemo jangu weyanjule. Jangu semo weyanjule. Kola vote. People power. Our power. NUP. Everywhere. Museveni akola chi. People power. Our power.
Waliwo omuntu omu yekka gwe bansabye mbanjulire nga Ssaabawandiisi w'ekibiina. Ntamu jangu wano gwe babbiira kaadi. People power. Gwe babbiira kaadi oyo mukulu. Sebo ono mukulu ye candidate waffe omutuufu owa Bukoto Central Constituency. People power. Ekibiina kyamuwa kaadi. Akakiiko k'ebyokulonda ne kateekawo omuntu bo bwe baayagala okuteekako ne bamubbiira kaadi naye abantu ba Bukoto Central omubaka omutuufu y'ono bamuyita Alex Ntamu. People power. Our power. Seba ab'e Kampala batulabire. Katubanjulire ababaka erinnya ne constitution. Ayemba Solo okuva e Bukomansimbi. People power. Seungu Joseph Gonzaga Kalungu County West. Omanyi oba okulembera abantu babeera bakama abo so bwe bakama bange kambakwatira akazindaalo temufaayo. People power. Kanyike Ronald Evans omubaka wa Parliament owa Bukoto East mu Masaka. People power. People power. Kiza Hakimu Saula e Bukoto South eri ewali Kagabo eyakola ki? Mwebale nnyo. Bakama bange tetukunga obudde buba bugenda jasa erinnya n'ekitundu. People power. Nemuganye kyakoze tokunga. Bana ekizibu obutakunga. Kunga kyakulenyi kunga. Dr. Ndiwalana Bukomansimbi North. People power. Omanyi bannassaayansi babeera bazibu. Banetwogera erinnya n'ekitundu Pulezidenti Mutwale Kimanya. Tutaye Geoffrey okuva e Kakuuto. People power. Lukwago John Paul Mpalanyi Kyotera County. People power. Nantongo Fortunate Rose okuva e Kyotera. People power. Nalubega Halima Zalwanga okuva e Lyantonde. Namutawe Joani okuva e Masaka. Christine Namuyanja okuva e Lwengo. Tebi Namboze Tereza Wampezi. Chiruruta Yusufu Junior Nkeretanyi okuva e Kalungu East. Hello. Zinga Shakira Namiro okuva Kalungu District Woman MP. Kabuye Frank Chibilige Kasanda South. Zahara Lirika okuva e Makindye West. People power. Bawanda Muhammad okuva e Sembabule Bawogola West Constituency. Veronica Nanyondo Bukomansimbi District. Semakula Rajab Bujumba Constituency Kalangala District. Kamusime Smith Bukoto West Lwengo. Damulira Ali Bongo okuva e Lyantonde banange mbasaba akaluka President Kyagulanyi Center mu Robert. Sema ta idi Mawogola North gwe mbuuza Sodo ne banne. Namugagolete okuva e Mawogola Small Size Full Package. Matovu Charles okuva Busiro South Constituency. People power. Segema Martin okuva e Mawokota South. Dr. Hilda Mama Wokota, people power. Sam Mathias Warukago okuva Busiro East. People power! Our power! Bana Masaka!
nsooka okubeebaza